waliwo ekijja waliwo akawuka omusaayi wano mu Uganda omusaayi omuyitirivu emizimu tuli najyo waliwo emizimu ejagguliddwa oluggi tuli najyo ku nsi jambaza abaana bafa abavubuka obusungu jambaza abantu bangi obusungu banyabo ne basebo waliwo abakyala n'abasajja batula mu meeting nga bateeseza eggwanga ninga ba mizimu ba misambwa batula mu meeting era bakuliyetinze emyoyo gijja egimu gyatuuka dda funa okwolesebwa nga ndaba emizimu gizze mu ggwanga lyaffe giri mu kwambala nsusu giri mu kwambala mibiri okugeza lunaku lumu natula mu taxi omukyala yali yeveyirinze namusanga awo kanyanya ne tujja wano tutuuka awo nga kaleerwa awo ngenda twankwatamu katono ngenda okuzuukuka katono bwenti ng'omukyala avuddemu enseke zimuyitamu zinywa ng'omusaayi live tuli nabo banyabo ne basebo emyoyo tuli nagyo emizimu tuli nagyo wano e Uganda so tuli mu biro ebizibu era ebikambwe emagombe bali mu collectinga kye bayita omusaayi omuyitirivu sitaani anywa musaayi ali mu collectinga omusaayi so mpulira akawuka omusaayi mu ggwanga lino tusabe era mbagolokosa tusabe buli asobola okusaba sabire eggwanga lyaffe omusaayi mungi omulabe gwaseetinze gwayagala okutuukiriza ekirala tusabire amawanga gano aga East Africa kubanga anytime from now olw'omukulembeze agenda anytime from now kubanga mu magombe boogera amannya ge mu magombe erinnya lye lyogerwa nnyo bw'oba onoofa mu magombe batandika okwogerako bw'oba onoofa era bw'oba onoofa mu magombe erinnya lyo litandika obanga ali ku kimukalakasa kyova olaba abantu abanaafa omwoyo gw'okufa gukutambulirako omwaka kyenkana mulamba omuntu anaafa omwoyo gw'okufa gukutambulirako kati ffe Katonda babikuliddeko tusobola okulaba ninga kati gwobulayo olunaku lumu nali mu taxi ndaba omukyala nga bule weeks 2 ninga tamanyi nga takikkiriza nga tamanyi banyabo ne basebo njagala mutegeera eby'omwoyo so Mukama atugamba ekirala tusabire eggwanga lyaffe ku lw'omusaayi ogujja waliwo plan ey'omusaayi okuyiika mu ggwanga lino netwetaaga okusaba ffenna ng'Uganda ffenna ng'eggwanga buli omu kikkakatako okusabira eggwanga mbegayididde banyabo ne basebo ekirala Mukama atugamba ekkanisa yeegatte mu ekkanisa muwulire Mukama agamba ekkanisa yeegatte kubanga bweteegatta waliwo ekiri mu kujja anytime from now kigenda ku affecting ekkanisa kigenda gikosa nnyo bwe kinajja nga tukyali sikatadi nga bwe tuli twevuma musumba gundi yatunda kino musumba gundi nga twevuma bwe tutyo banyabo ne basebo kigenda tukuba nnyo kigenda tu affecting nnyo ekkanisa Mukama atugambye twegatte tubeere kitole tubeere bumu tubeere kimu lwe tujja okweyamba n'okwejjamu abantu abatali batuufu abalimba abantu n'okutta abantu mbegayididde banyabo ne basebo so ekkanisa Mukama agibanja okwegatta kubanga waliwo ekijja banyabo ne basebo bannamawulire baganda bange waliwo ekigenda okujjira Uganda waliwo ekiri mu kkubo kijja anytime from now mugenda kukirabako oba oyagala ki ogenda kukirabako n'amaaso go naye waliwo ebyo tusobola okusabira ne bivaawo ate waliwo bye tutasobola kusabira kuvaawo naye nga tubyeteekereteekere engeri gye tugenda okubiyitamu enjala tugenda kugiyitamu yejja oba twagala oba tetwagala ne bw'onoogisabira otya yejja kyova Mukama atugambye tulime omusaayi gugenda kujja ne at least tulwane tusabe ate tuteekewo ne measures eziremesa abantu bano okufa tuteekewo measures eziremesa omulabe sitaani okutwala abantu abangi kubanga ali mu kukuŋŋaanya kye bayita emyoyo ali mu kukuŋŋaanya kye bayita omusaayi kubanga gwanywa era gwe gumuwa amaanyi mbagambye tuli mu kuwangala n'emisambwa emisambwa banyabo ne basaba emizimu okuva emagombe giri mu kuvuga booda mwabatandaba kukimanya givuga taxi chovola obubenje bweyongedde obubenje buyitirivu okamala obukamazi banyabo ne basebo kubanga tuli nabo bali mu ffe kizibu okutambulira mu taxi nga temulimu musambu nga temulimu muzimu tuli nabo bagambye omukazi yanywa nendaba enseke nga buno busitro naye nga binene nga bya musaayi nga bimpitamu nga bigenze naye wano mu mbiriizi ze ng'omusaayi gunvaamu bwe namulaba n'agamba driver nkomaawo bwe twatuuka e Kaleerwe twamulekaawo Kaleerwe bwe twatuuka wano ewandegeya omukazi y'omu twamusanga ayimiridde ku bitaala nga yeeveyirinze y'omu nalina interview gye nali ngenda okukola y'omu lwaki yali anywa
abantu bangi bali mu kubanywa naye temumanyi banyabo ne basebo emizimu tulina jo ate mingi nnyo ddala. Ekirala abantu bangi sitaani abawadde amaanyi, abantu bangi bali mu entertainment abawadde amaanyi, bangi bemmanyi Mukama bandaze ate nga nabo tebasobola kwegaana. Bangi beera mwegendereza gwe Munnayuganda ekkanisa mwosabira ekifo w'okuŋŋaanira. Abantu bangi babawadde assignment kuŋŋaanya myoyo, bali mu collectinga myoyo, bali mu connectinga musaayi. Otuuka mu kifo wakusabira n'otandika n'onaaba engalo tomanya mazzi gye bagatutte, kumbe bali mu collectinga bakunywa mpola mpola. Abo abasiba obutambaala waliwo ekkanisa eri wano mu kibuga eriko emisoto ebiri abeerawo olwaleero tojja giraba, nefe abagiraba emisoto ebiri bw'oyingira gikuwandako amalusu, giri ku mulyango gyekoze giti gikuwandako amalusu. Egikuwandako amalusu ago oba obuto obwo bakwambula okutegeera nga buli kyonna omuweereza kyakola gulaba kituufu, gulaba kyakola ne bwasitama n'akola pupu awo gulabira ddala omusajja w'amaanyi kyakoze kirungi nnyo. So abantu bangi music wensi owa season eno gye twayingiddemu agenda kwonoona abaana, agenda kwonoona abakazi n'abasajja kubanga bamutaddemu amaanyi. Waliwo omukyala ali mu kifaananyi ky'omusamba gwe bayita Jezeberi, gutuula ku mazzi, nali ngusinkanyeko emirundi mingi. Omukyala oyo bamuwadde amaanyi, agenda kukwata buli music gwagenda okuta omwaka guno, agenda kubanga ayingirira ddala kukwatira ddala n'okusiba enjegere, emmeeme eyo gye beetaaga bagikwatire ddala. So omukyala waali ate ayimba ate azina n'amazina g'omusambo gwe bayita Jezeberi. Omusambo ogwo guvunanyizibwa ku bwenzi na bukaba, guvunanyizibwa ku kwonooneka ne fashion. Ekirala waliwo omusambo baguyita Poseidon, gutuula mu mazzi, baguyita Katonda w'omu mazzi, naye nagusinkanako nagulaba. Banyabo ne basebo omulaba agutaddewo oba aguwadde obuyinza. Buli woolabako eyo si yonna, buli woolaba entalo, buli woolaba abalwana amanya weeguli, gumanipulatinga abantu okuyita ne mazzi, n'enkuba ne bweba etonye n'otunulamu nti mu mazzi ago gusobola okwambaza obusungu n'ekiruyi. Mu mazzi gumanipulatinga obwongo bw'abantu okuyita mu mazzi. Bamuyita Katonda w'entalo, yeeyita Katonda w'entalo era ye Katonda w'amazzi gwe bayita Poseidon. Banyabo ne basebo waliwo olutalo omulabe lwaseetinga lugenda kuyita South Sudan okuyingira eggwanga lyaffe, tusabire eggwanga. Kama tugamba waliwo olutalo lugenda kuyita South Sudan lujja. Ekyanjagala mbabulira amawulire amalungi ate nga gannaku. Ensi tegenda kuterera ne bwe munaakyusa gavumenti. Ensi egenda kweyongera okwekola bweti kubanga obutonde bwatukyukira tuli bajeemu, n'obutonde bwatukyukidde tuli bajeemu. Ensi egenda kukola bweti. Ekirala okufa kugenda kweyongera, ennaku egenda kweyongera. Sibibagamba kubatiisa naye mbibagamba tutereeze ne Katonda waffe enkolagana yaffe. Banyabo ne basebe ekirala Mukama mbikulya ku musota ogwajja. Tuli mu kuwangaala n'omusota. Waliwo omusota gwajja ne gutubeeramu ne guzaala abaana 12. Abaana 12 bye bizibu ebisinga obunene 12. Era tuli nagwo, era tuli nabo. Banyabo ne basebo omusota mwe muli enjala, mwe muli obwavu, mwe muli okwetta abantu owulirenga tokyalina kyoweetaaga mu nsi wetoveewo. Egyo misota bye byane 12 omusota guno bye gwazaala. Eddoboozi ne liŋŋamba bwe liti, Ronnie gamba abantu bange beetereze, gamba ekkanisa yange golokoke. Kikyategeeza ng'agamba nti omusota gwajja ng'amaaso gaffe tegalaba ng'abantu, ng'amaaso gaffe tegalaba, bwe gwatuuka ne gutuzaalamu abaana era tuwangaala nagwo. Banyabo ne baseba omusota ogwo ye Sitaani. Olunaku lumu mba nsaba ngenda okugulaba nga guvaayo mu kinnya ekiwa nga guyina emikono n'ebigere nga gujja ku nsi nga tegulina maanyi. Eddoboozi ne liŋŋamba gugenda funa amaanyi ku nsi nga gunywa omusaayi. Mbagamba banyabo ne basebo Sitaani anywa omusaayi. Sitaani anywa omusaayi. Olwo tulina abantu mu ggwanga lyaffe wano nga bakolagana ne Sitaani direct era nga batula ne mu meeting okuteeseza eggwanga, okuteeseza ekkanisa, okuteeseza abantu engeri gye bagenda okukuŋŋaanyaamu emyoyo nga bwe mbagambye. Ekirala ebiseera ebisinga olwaleero ndaba ekizikiza kye mbagamba kirina emikono n'ebigere, kiwambaatidde eggwanga lyaffe
ekizikiza ky'amagombe ge magombe kiwambaatidde kiri waggulu w'obwengula bw'eggwanga lino syenzikiriza mwenna mujja bitegeera bye twogedde kubanga byansi yaabwe kubanga buli ekikolebwa mu nsi ey'omubiri kisooka kubeera mu nsi eri banyama ne basebe ekizikiza ky'amagombe kigolokose kiri mu kkubo amagombe gali mu kulekana era ekiro waliwo akadde akavuga nga kasala kakuŋŋaanya myoyo nti omuntu oba onomutwala okujjanjabwa era olina okusooka okumusabira before nga tonamutwala mu ddwaliro akagombe kasala amagombe mangi gabunye ku ggwanga lyaffe kitegeeza waliwo kyebapanga magombe omulabe kyapanga eri eggwanga lino oba oyagala gavumenti oba tojagala tugisabire oba oyagala opposition oba tojagala tugisabire mbegayiridde bajjabo ne basebo waliwo abasajja abali mu opposition waliwo abasajja abali mu governance nga batuula direct n'omulabe sitaani banyabo ne basebo nina bemanyi besijja bagamba live ne batuula mu meeting direct era bateeseza eggwanga era bateeseza family era bateeseza baleeta obugwenyufu banyabo ne basebo tubeere beegendereza mu biro bino bye twayingiramu amagombe gagolokose g'amaanyi okufa kungi era kugenda kweyongera ensi egenda kweyongera okubeera embi mbagambye tusabire eggwanga olutalo n'entalo omulabe zaatuseti zaleeta waliwo okufa kungi waliwo ekiseera ekigenda otuuka nga abantu mudduka munoonya we mugenda essuubi nga mulinoonya olunaku lumu nawo obunnabbi ku mukutu ogumu ne mbagamba bbanga si ddene abantu essuubi ligenda kubaggwako n'amaduuka bagaggale mu wiiki eyo yennyini amaduuka abasuubuzi ne baggala amaduuka ng'essuubi libali mu gavumenti ate nga ne gavumenti essuubi erina mu bo so mbegayiridde tudde eri Katonda tusabire eggwanga lyaffe ffe tutegese okusaba okufido dido Saturday esembayo mu mwezi guno ejja kubanga mmeka 26 tugenda kubanga tusaba akawunga essaawa 8 tugenda otandikira abaana tweyungako mujje tweyungeko tusabire eggwanga lino bino si byanti simanya ndi mukulu ndi biki sinti nasoma nnyo no ensi y'omwoyo esinga kukutegeera kw'ensi y'omubiri era omuntu ategedde ensi y'omwoyo ategeera nnyo n'okusinga ategeera mu nsi y'omubiri ekirala abantu bangi mukutte ku byensi mulwana ntwala kino lino ettaka lyange kino kyange waliwo obulamu obulala afuta bino ebyensi kubanga olunaku lumu nalaba buloga omu ng'ali mu kutambula atambula mu Uganda wano atambula ku biici z'Entebbe atambula ali mu kukaaba amaziga kubanga afuna omukisa buloga mumanyi yafuna omukisa ogwetereza ne Katonda n'agaana ogukozesa abamu ebirowoozo byaffe mubirowooza nti tugenda kubeerawo ku nsi emyaka gyonna ne bw'obaani ojja genda naye ate eri kabaka atandika butandisi lwe naddamu okuyita abamawulire nja kuba njogera ku kye bayita amagombe n'abaliyo bemumanyi nammwe abali mu kubonaabona abakaaba amaziga naye nga bejjusa lwaki tebatereza nkolagana yaabwe ne Katonda omanyi tuleera ku nsi kuno ne tuleekaana naye waliwo obulamu buli nga bakulesa embitooke kye bayita okufiiringa loneliness nobeera nga owulira to so tugenda kuba tukyogera kuba loneliness ekiwuubaalo nyakuba mbyogerako bangi bennalaba bingi byendabye bingi Mwoyo Mutukuvu byambikkulidde waliwo amaloboozi genfunye banyabo ne basebo mbegayiridde tusabire eggwanga lyaffe tweyanziza akadde kano kootuwadde naye ebigambo byonna byeyogedde bizibu byakutegeera eri omwana w'omuntu nange sibitegedde ebimu ebirala n'abali mu gavumenti bayinza obutabitegeera era abantu aboogera ebintu nga gwe byeyogera twalabyeko Prophet Matayo naye baamukwatamu tosuubira nti nno oba totidde nti no gavumenti eyinza okukukwata ogiyambeko mu kunoonyereza naddala nga bweyogedde ku lutalo luyinza okujja nga luyite South Sudan n'omukulembeze agenda okufa wano mu East Africa totidde nti no bayinza okukwata no ne woba oli mukwasi nnyo ogenda kunkwatira ki kuyambako gavumenti mu kunoonyereza olutalo olwo lujja lutya era ki ekiyinza odusitopinga bino ebintu byaffe byamu ate ne gavumenti n'abakulembeze bonna kibakakatako okumanya eby'omwoyo kubanga nabo baloota abamu bafuna n'okwolesebwa kwe tufuna so kino Mukama akituwadde tusabe kubanga tubyogera olw'okuba twagala eggwanga lyaffe n'obukulembeze bwaffe kitegere taata tusaba Katonda nti duka waabaawo ffe ababuulira enjiri tujja kuddamu kubuulira
abamawulire mugenda kudduuka nammwe kubanga essasi limu wano litumala kusaasaana. So tusabire eggwanga lyaffe kitukakatako, abali mu gavumenti, abali mu opposition, tusabire eggwanga lyaffe ekirala mulyagale. Kitukakatako okulyagala ffenna, kitukakatako. Bw'oba oyogera ku bintu by'omwoyo bijjira mu kirooto oba just otuulaawo nekino? No, nze ekyange ekirala ebirooto bibaawo n'okwolesebwa kye bayita kulaba mu vision. Tuli wano twogera nembaako byendaba nembagamba nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti, kitegeera taata. So bwentyo bwendaba. Talk about president gwagambye agenda okufa mu East Africa bbanga ki? Bw'oba onoofa erinnya lyo batandika okulyogerako mu magongo, era bewatta bamanya nti Senkubuga essaawa yonna atuuka ne bakutegekera bwe giba miggo. So erinnya lye lisigala lyogerwako ebbanga. Ebbanga teririko bbanga. n'erinnyo terodiwulira olitugambeko. Siriwulira naye nga kigenda baawo ddamu kitukaatirizeemu kuba wali obadde okyogera speed. No, nkyogedde kyenzikiriza nti bawulidde abantu. Tusabire eggwanga, tusabire abakulembeze baffe tubaagale bonna nga tofuddeyo nti eno opposition oba no government. East Africa nayo tugisabire. Buli